twagenda kukola ki? Omukazi yajja ng'asaaga, omukazi anfuukidde ekizibu, omukazi ajja kunzita. Nina okusala amagezi mu tulugunya paka olunaku lwaliva. Naye mmutandike ntya? Ntya! Kano omugamba ekintu, kamba lwa bulungi, n'akamuwala. Saayagala kunkuba. Njagala ntandike omusomesa bimutame gikyamu. Katalina! Katalina wuu! N'okiyita kiwulira. Onoonya ne w'omutandika ne wakubula. Munene nnyali ng'ekizibu. Mwewerewo ng'oli kizibu. Munene se asana kutwala kubeera ng'alambulwa mu zzu. Katalina! Katalina! Kiringa kye bataka kuzina mu inayita ajangu! Ngambadde nkyafumba nna bye nkola. Nnyabo jangu. Ngenza okuyita nga simanyi kyeggamba. Kwegamba alinga ye mukama wange. Wabula ndi ku kizibu. Tula wano. Nekutambula oluseera olinga kiki? Kaakati tugenda kusoma. Nze kugina emyaka nkyasoma ki? Anti lwe bizibu awo. Haji? Haji yangandi nti ayagala otandika okusoma. Oddemu osome. Saagala nkumaleko mirembe ogambe nti omukazi amazeeko emirembe. Oba osoma, oba ogenda. Okudda gye nava? Ewammwe. Ajja tisomesa. Naye wotamuwatayo muntu? Kwanga mazeeko ne tusayinira emyaka. Naye ngumu emyaka mekka? Nakakola k'ebi. Mbula emyaka kumana. Waho! Katula tusome. Bano nawambibwa. Emyaka kumi na tugenda kusoma. Nakasoma nakakola kuwa emyaka egyo. Naye emyaka ebiri gikufuukidde emyaka kati mbuzayo 8. Wajja kunzita. Owulidde? Katugenda kusoma. Ate kye kusoma? Nze okusoma oba ffenna okusoma? Kiki ky'otegeeza ffenna? Ati nze naawe. Nze sibo nkuli wala. Nze sesimbikako. Kati njagala kusomesa leetaazi. Oyina leeta n'emu gy'omanyi? Abasomesa bagenda kujja. Owe gye kyota gambe ngenda kusomesa. Omanyi leetaazi? Aha. Omanyi ki? Wasoma ki leetaazi? Bye nasoma nabikugamba. Kale, kati njagala tusome kyati tugenda kusoma okuva ku A mpaka ku Z. Weziri wano najja kuzaala batabani bange. Kale tugende. Letter A. Letter A. Letter A. Letter A. Kale. Netuva wao, netugenda. Letter B. Letter B. Chihajati. Letter B. Hajati chisugena kuchikola. Wangi, name it letter B. Hajat, ebyo ebyo nebyo nnajja kubikola, ekyo sigenda kukikola. Omukazi abaddeyi. Haji mugambe, ebyo sigenda kubisobola. Ngambye nti leeta bi. Sia, kugina emyaka deka naawe, ekyo sigenda kukikola. Deka Hajat. Kati nga bw'okutte ekkubo, tuukira mu kisenge ekyo siba bintu byo. Hajat deka. Oviire wano. Hajat kati kuntulugunya kutuuka kw'ekyo. Nkugambye nti kati sibamu. Era kati nkuwe mukama. Mama eduwa zange mungu ozanu kunde oyo mwunyi. Hey! Banange buchanga newa ya kwa leto mweta zikule mazita oyo mwunyi. Hajat! Yangu wachime transporti. Hajat! Na yisa. Wae tu say, ni ngamba. Tizo kuta mchiaru jena va. Atenga sina maliza miaka munana jesigaza. Nenga bakanchi kole. Echi. Nenga temba denchi gani. Chicho kutechu. Hajat chontumie. Letter B.
Hey, on tu m'as dit, let her be. You're stitching the Mukazi. Why? Why am I going to let her be? I can't.